Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyomera olulimi lwo. Awo olwatuuka nga wabaawo Wakiwuugulu. Kaakati munnange ekyakirobera obutalaba misana n'okutatambula misana. Munnange baali ba mukwano nnyo ne Wamusu. Omusu mugumanyi, omusu nagwo gubeere mu kisolo kibeera eyo mu kibira mu nsenyi omwo. N'emisu nagyo tegikyalabika n'ebisolo byaddawa. Munnange kaakati nga baba ba mukwano nnyo Wakiwuugulu ne Wamusu. Kati nga Wakiwuugulu afumba ebijjulo, afumba ebicepere. Ebicepere nga bintu bya Wakiwuugulu biba biwooma. Ngafumba ebicepere nga bifumba nga biwooma. Kati nga buli Wamusu lwajja okulya ku bicepere bya Wakiwuugulu nga bimuwoomera nnyo ng'amugamba naye gwe ebintu by'obifumba otya nga biwooma. Ko Wakiwuugulu nze nina enkola gye mbikolamu. Ko Wamusu nti ndagirira nange ntandika okubifumba nange mbirye nga bifumbeko ewange nga biwooma. Ko Wakiwuugulu kale ojja kujja akawungeezi ssaawa 10 nkulagirire bwe babifumba. Liba teriri busa nga Wamusu akeera ng'ajja ng'omukolo gutandika. Kati nga Wakiwuugulu abaana akasaka ng'afumbamu olweje ng'akasaka ng'akayiwamu olweje ng'amugamba nti akasaka kano bwe nkayiwamu olweje nze nsooka okwefumba nga naafumba ebiwooma nze nsooka okwefumba mu kasaka olwo ne ndyoka nkola ebicepere nze kennyini nze mbikola muli nga neefumbye. Munnange Wakiwuugulu ng'akwata kasaka ng'ayiwamu amazzi gaali ga kisuususu. Kati bwe kisuususu n'alaga Wamusu nti yayiyeemu lweje. Munnange nga Wakiwuugulu yebbika mu kasaka bwe bbulu. Kasaka bakebbikamu batya? Ng'akebbikamu. Kati bw'akebbikamu ng'ate avaamu. Jjukira amazzi gaali ga kisuususu. Ono munne Wamusu amugambye ga lweje. Kaakati ng'avaamu ng'adda ebbali. Kaakati okutemya n'okuzibula ng'era ebicepere biyidde. Gundi n'atamanya kakodyo kali awo. Kati ng'amugamba nti gwokola kimu gwekola nga bwenkoze gwe nnyini gw'osooka okwefumba mu lweje lw'amazzi nze kaakati kati olumala ng'ebicepere byefumba mpola era ogenda okulaba ng'obifumba nga biwooma. Munnange gundi yadda yabuuka bibanda ng'agamba mukyala we, mukyala ntegedde engeri gye bafumbamu ebintu ebiwooma. Ko mukyala otyo munnange mbadde wa Wakiwuugulu n'angamba era kakati fumba amazzi. Ng'omukyala afumba amazzi ng'agajja era ng'agamba mukazi we gayiwe mu kasaka omwo ng'omukyala agayiwa mu kasaka mukyala wa Wamusu. Kakati Wamusu ng'agamba ng'alaba mukyala wa taliiwo ng'atunudde eri nga yebbika mu lweje lw'amazzi we okukakana nga Wamusu size embuyaga ezikaze engoye. Wamusu yafa mazzi gamwokya n'afa. Munnange bw'afa mukyala we ng'akaaba nga babika bannange Wamusu afudde kitalo nnyo kitalo ddala. Mu bakungubazi abajja ne Wakiwuugulu yajjiramu. Bwajjiramu nga mukyala wa Wamusu atandika emboozi. Munnange amagezi yagajjeeyo munnange ye ku mutala gwe gundi nti nno simanye bwe tufumba amazzi mu gundi era naye yagize maama yamaze ebbanga ttono nga yebbika muli munnange ng'afa. Woowe nnyabo ndabye n'omwami wange munnange. Kati agenda okumagamba bakungubazi ng'alaba Wakiwuugulu. Ng'agamba ono yennyini maama yamuwadde amagezi. Lwava okwo nga gundi nga zirinnye enkandaggo nga omukyala agenda mu mbuga ng'awooba Wakiwuugulu ng'amuwaabira nga bamugamba nti Wakiwuugulu ye yasse baze yamuwadde amagezi nti bwe weeteeka mu kasaka mu lweje lw'amazzi nti ofumba ebicepere. Munnange ng'omusango nga gutemugumegga gundi oyo nga bamuwa ekibaluwa kibakuntumye olwagwa mu kutu gwa Wakiwuugulu. Wakiwuugulu yagamba nti wano wafiira muloge. Wakiwuugulu ngadduka era naguno gujwa. Wakiwuugulu
talabikako okumulabako emisana musango gwo gwe yazza ku muka wa musu nakati wa musu amunoonya mukyala wa musu amunoonya naye okuva olwo teyaddamu kulabikako misana era okumulaba ekiro awa yeebwalabwala era yesebulula mpola wakiwugulu mumanyi bwafaanana munnange nga nkulabira naguno ogujjwa wakiwugulu emisana abantu bwe bamulabako munnange nga nkulabira awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene Tuula tufume enfumo mu program Nyomerwa olulimi lwo.